Serunjoji pade amanyage amatuufu naye nga epatike yesobi. Amawulire agakagwawo galaga nti nno akubiddwa amasasi mu bitundu eby'eggomba Maddugomba. Ekimusizza ekyakategerekako kigambibwa nti nno nkaayana za ttaka. Omusajja ono yatiikirira emyaka nga mukaaga emabega. Yabayo n'ategeeza nti nnabadde akolagana ne gavumenti oba ne n'ebitongole mu poliisi nga nuno abadde yalinga sirio kiira era yasibwako givuddeko eyo naye ngono yali akolagana nnyo ne jeno kale Kaihula. Ono yavayo n'ateebwa n'asonyiyibwa era abadde yagamba alokose ng'abadde yeetekateeka nakwesimbawo ku kifo kya bwaloodi mmeeya mu Kampala kati nno akubiddwa amasasi era nga afiiriddewo. Eno ye emboozi ye gyeyogerako omwaka nga gumwe emabega ku bulamu obwe n'engeri gye yali akwasaganyamu emirimu ng'egy'okutta abantu ssaako n'okuwamba abamu ku bikonge ebinene mu gavumenti oba abo abalwanyisa gavumenti. Sobi ajja kujjukirwa nnyo kubanga nti abadde muwagizi wa Museveni mukulwe era ng'ono abadde avaayo ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ku NRM. Yeena emboozi gyeyayogerako omwaka nga mugumu emabega naye nga kati wenjogerera mugenzi. Kitegeeza tewali w'otamanyi. Wasiibula babaddebo nga gwe obinyose n'obaga nti nze nkitadde oba mwenna mwavaayo nabo bakomandazi banno. Okusiibula tekwali kusiibula kubanga tewandibadde kusiibula era tewaliwo okusiibula olw'ensonga nti ekintu kye twalimu si kyekintu ekiteeketeeke nti tulina okukibeeramu. So tosobola kusiibula muntu nti kivuddemu sometimes oba ogenda kufuuka enemewe buli lw'ova mu kintu ng'ekyo oba ogenze kufuuka wa enemewe oyo bw'obadde okikola naye atandika okukutya. Amaanyi gaali gakendeera oba wasalawo busazi ng'omuntu? Nasalawo busazi ng'omuntu. Embeera eyo okyusa embeera n'enkyusa embeera. Kati okola ki? Kakati mu budde buno emirimu gye nkolamu oba gye ndimu gy'amataka. Ndimu nnyo mirimu gy'ettaka. Bw'oba ng'olina ettaka lyo baali kutwalako oba waliwo alituddeko ayagala kulikuwambako by'ebintu bye ntambuliramu. Ng'ompita ng'ondaga ebipapula ebyogera ku kibanja kyo nga nkulwanirira n'abantu bange be nzize nabo baba baali kuwambako nga be batuddeko tusala amagezi ffe ffennyini tulituulako nga tusinzira ku mpapula ezo z'oba olina kasita ziba nti ntuufu. Gyegimu ku mirimu mwe ntambulira olwaleero. Oyambako abatulugunyizibwa ku ttaka okufuna justice ku ttaka lyabwe. N'abafunye justice nga balemereddwa oddituulako nkozesa powers okulibatuuzaako. Aho nno kati bagenda kukunoonyanga oba batakunoonyangako kubanga ebiri ku ttaka wano mu Uganda naddala mu Buganda wano abantu bagenda kukunoonya. Abantu babazuganya ku ttaka by'otayinza kukkiriza era nga bye bimu ku bintu by'ensingira ddala okwagala nti bw'oba olina ettaka lyo nga bali kutwalako eno ttiimu yo weeri nga tennaddayo mu byabufuzi kuba ebyobufuzi tubibeeramu ng'ebiseera by'obufuzi bituuse. Gyegimu ku mirimu mwetambulira abaana abo obakiipinga nga tebabba bantu tebakuba bantu bw'abaawo omulimu ng'otuyita kuba ebintu byonabiyigira ku chairman Shadi mu kisenyawo. Omu ku banjigiriza emirimu egyo egy'okuba nti omuntu asobola okutwala n'akuwa obuvunaanyizibwa ku ttaka lye n'olimukuumira n'olinunula n'okulinunula naye n'akuwa akasiimo k'oba osobodde okukolera oba k'oba bamwateeseza. Naye abafere oba ababbi b'ettaka nga nabo b'amaanyi obanganga otya? Ababbi b'ettaka b'amaanyi naye amaanyi gaabwe gali mu ssente kati ate amaanyi agange n'abantu bange gali mu mikono nti bwe ntuuka gwe ne bw'oba ne ssente mmeka kasita mmanya nti ekintu ekyo poliisi ekimanyi nti kintu kifo kyo
era ekakasa n'abatuuze ne chairman akakasa nti ekifo kikyo n'obuwandiike bulaga nti ekifo kikyo awo tewaba ayinza kuntiisatiisa ku ttaka lyo mba nsobola oddikeepinga bulungi abamu balina emmundu balina emmundu naye emmundu ate era waliwo ekitongole ekikwata ekikwasaganya ab'emmundu tukwatagana ekitongole ekyo ntugaafande ettaka gundi lye tuliko omuntu gundi ayina emmundu era agikozesa bw'ati so netusobola okufuna embeera ennungamu nti n'obwoba n'emmundu tumanyi bwe tusobola okulipootinga gwe ayina emmundu ne bamanya nti emmundu w'ogitadde we watuufu weyina okukozesebwa oba si we watuufu so bwe bamanya nti wewasi weyina okukozesebwa era omuntu ng'oyo bamuyita ne bamwandolinga nga bwe balina okwandolinga ow'emmundu brother ebbanga ly'omaze mu kibuga mu kuzoganya katukiyite bwe tuti banno bangi abafudde si kufa nti abamu babasebusi abamu obulamu babulagajjalira kuba ssente bwe zijja nga nnyingi bangi bazikozesa bubi endwadde n'ebirala ne bibatta olinako bw'omanyi mu bbanga eryo babadde ebo b'oluzinzi oba mukama bye yayita mu mbeera zonna ez'okubayitanga bwe ziri n'abantu batufuddeko abamu bafa abamu ne bafa endwadde naye nga nze omu ku be nabeeranga nabo yafa waliwo muganda mukwano gwange baali bamuyita Abudu yafa omulala baali bamuyita Amaani bonna baali bamumanyi yafa bamutta busi so kyampaliriza nange okugenda nga nkyuka embeera nti bwe baabassa omuntu gwe mbadde embeera naye miningi nze mbanzirako kati awo nali nina okukyusa embeera genda nga nkyusa embeera n'endowooza yange okugiza mu mbeera endala naye nga si byangu kuva mu kyobaddeko kugenda ku kintu ky'obadde tomanyi nti okisangamu obuzibu oba nga atandika obulamu mu bupya ensi abakulaba saawa zino abasinga bamanyi nti Sobi ali mu iso ekitongole ekikettera munda mu ggwanga abasinga bwe bakirowooza bwe bakimanyi era abaakulaba awo ennakivuba awo ng'okunga abageto youth oba abavubuka abo bwe bati ab'ebiti ebyo baalaba amaanyi mayitirivu Sobi ge yaleeta mu Kampala iso ebbanga lye nabeerera mu iso kaka DJ yali DJ ebiseera ebyo ne yali directa wa iso afande kaka bagenda yayina omulamwa gwe nalina mulabamu nga ayagala nnyo okulokola abavubuka teyayagala nnyo kubasiba kuba era enkola gye yajja nayo teyali yakusiba bavubuka luzira oba bamenyi b'amateeka wabula yayagalanga nnyo bano abamenyi b'amateeka okumanya ani abakozesa yeyali vyuye kati bwe mmala okumanya ekyo nti kaka tayagala kusiba bavubuka natandika okubakunga ababadde mu mbeera embi bajje ababadde babadde bakozesa mu bukyamu nga balowooza nti bwe banaavaayo eri gye badde bakozesebwa ne badda eno bajja kukwatibwa yagezaako okubayita naye abamu tebakyagala mukampola securities ezimu tezakyagala zesijja kumenya nti gundi ne gundi ne gundi kubanga wano e Kampala oba mu security buli n'obeera ennyo n'abakuwaba n'abategeera Kampala gw'oba omanyi Kampala kivula nti ebiseera byafandewo manya mu poliisi yalina ba informant bangi nnyo era okumanya kwafandewo manya kwali kungi nnyo kuba yalina ba informant bangi kati kyekimu kaka kye yali agezezaako okukola naye nti ebintu engeri gye byatambulamu yali tannaggusa movement ye so ebiseera byaviirawo yali tannaba kuggusa kyayagala naye ng'ekigendererwa kye nze kye nalaba kyali kyakulokola bavubuka nakubajja mu mbeera eri nti ono asobola okukozesa kino tolinaamu kutya nti bwodda eno nodda mu bibyo ate nga bingi byomanyi mu security tolinaamu kutya nti ebiwayi bino ebikubagana kubanga mu nsi zonna bibeeramu biyinza okutuusaako obulabe nga gw'omuntu oli ku TV abantu baagala okumanya kweyo ensonga ngaali ku Sorot TV eno bannayuganda nsobola okubategeeza ekintu kino nti nze siri musajja mutiitiizi nnyo ate era nze nina movement yange oba engombo yange egamba nti wali ayinza kwongezayo kufa kwange wadde okukendeeza kasita kubanga kutuuse
Ligunte wali aina. Katonda yekali aina. So, echo kutianti simanyo chine chitongole chikubagane chino. Gwebobo ya galo kunzita uli wa dembe. Singolo na kurubano tu senti duwa kufa. Sobo na kunusa zaamu. Nesinze msajyo mtitize nyoku mrembe guwaka guta guna. Mrembe guwa msefe ni sina chedia. Nchitegi. So, sina kutia kwa na. Nchibundi ya sobo na kufiri na anzita no. Walwe chisera watu kanga mukampala mulimu abantu babiri abogerwako. Era zali empologoma nga zili bbiri mukampala. Yali empologoma ya Sobi n'empologoma ya Kitatta mwetu wala nno. Kakati ebiseera bya Kitatta omanye bannayuganda balina ekizibu kimu. Buli lw'obeera waka olina okutunuulira ennyo taata. Wabirawo taata waka, wabirawo ne mama. Deni ate wabirawo ne bakulu bammwe. Mama baba yazaala ne taata. Kakati nze manye ekintu kimu. Ekiremeseza bannayuganda okusigala nga bakyayogera n'okuba nti bakyabawulira n'okuba nti bakyayina vali. Kwe kwekeepingira ku kintu ekireeteddwa. Tugeze ebitongole bingi ebiri wano. Naye buli kitongole kirina directors. Buli kitongole kirina director era kyalimu director. Ono agenda okujja abeere director mubaamu yali ki? Eyasookawo. Naye ani yamuleeta? Ye taata. Taata yaani? Ye Yoweri Kaguta Museveni. Kakati nze ntunuulira nnyo taata okusinga director gw'ondeetedde. Kuba ono director aba wa kiseera. Ate nze siri wa kiseera mu kibuga muno. Ndi wa lubeerera. Kati ntunuulira nnyo taata okusinga director gw'okoze eki? Abakuleteddwa. Ah yes, bwe ndaba nti director sikwatagana naye, siyomba naye. Nsigala ne taata. Ono naggusa omulimu gwe, bw'amala okuggusa, buli ngeri bajja kumpa director omulala mu kitongole ekyo. Kati nze ntunuulira nnyo incharge director okusinga director. Y'ensonga right now nti asobola okwogera ku TV. N'okuba nti kubanze neesigama kwani singa nali neesigama kukaka yekka nga simanyi mukamaawe singa olwaleero sisobola kwogera. Naye neesigama kukaka nga manyi nti waliyo kitaffe jajjaffe. Yesebo. Tekimpangazizo olwaleero ne mba nga nkyayoga naye bali abaali bamanyi nti director ye mukulu yasinga gwe baleese kyovula baagwa baalema okutegeera omukulu yaani. Ate ne bategeera omukulu gwaleese. Baagwa n'ettabi. Awo nkitegedde. Naye ng'omuti gusigadde guyimiridde. Ettabi? Nerimenyeka. Yes. Mu kibuga ensangi zino Kampala n'emiriraano. Obubbi oba obumenyi bw'amateeka bweyongedde. Naye ate bweyongera mmwe basiniya mugenda maaso n'okulokoka. Tukitwale nti mwalika abasika bangi emabega oba mmwe be bateeyambisa kuyambako. Kukwata abo be mwalikayo oba kubateeminga. Kakati olwaleero obubbi tebuggwaawo mu nsi yonna. Bukendeera bukendeezi. Ate obubbi buno obukendeera olwaleero sisitimu mpya. Buli lunaku bakuriyetingawo obubbi obupya. Ate buli lunaku wabeerayo abapya abayingira mu sisitimu. Kakati olwaleero sijja kugamba nti ababbi abakadde be twalekawo twaleka omusingi mubi obutajjayo baaliyo twabajjayo naye n'olwaleero abatalina mirimu be basinga obungi. Jjukira wali ffe we twaviirayo abaana baalina emirimu ku sitwiti era nga tubalaba era nga batulaba naye olwaleero tebalina mirimu ku sitwiti kyokka baatulabanga bye twakolanga ki ne bye twafunamu. Baabimanya era babiraba. Kakati olwaleero kizibu nnyo okukendeeza ennyo obubbi kuba olwaleero obubbi si bwe buli obw'okkuba abantu. Olwaleero obubbi obuliwo nti ekivvulu kiri gindi ne bakuba abantu. Ekivvulu kiri gindi ne basala ensawo. Okuziika kuli gindi ne basala ensawo. Okitegeera? Si bwe buli obubbi obwaliwo obw'emmundu. Olwaleero obubbi obuliwo bwakozesa magezi. Kakati gavumenti eno erina okusomesa ennyo abantu oba abakozi baayo n'ebalaga nti buli obubbi obw'emmundu bwakendeera. Kati obubbi obuliwo
bwe bw'okusala ensawo tukuliyetinze bantu kyabasobola okubeera mu bifo bye basaliramu ensawo obubbi obuliwo bwe bw'okuba abantu tukuliyetinze bantu ki abasobola okubeerawo mu kifo kye bakubiramu abantu either naffe ffennyini kuba kakati nze right now nze nina ebintu bye sobola kuyingiramu kakati nze bwe nvaala ne ngenda mu kivvulu yoyo Sobi Uganda ejja musubwa kubanga abadde yalokoka naye kigambibwa nti ate ekimu ku bimusizza Museveni yali yamuwa omulimu gugenda okuketta oba okunoonya ente ezezabbibwa ku ffaamu ye kigambibwa mbu oba oluusi kyekimusizza ate abalala bagamba mivuyo gya ttaka abadde ayina omugagga gw'agenza okunyagira ettaka nebitagenda bulungi ne bamukuba amasasi ne bamutta byebyo ebifa ku Sobi era ndowooza owulidde emboozi ye.